mwebala okubona Baba TV obwacha bazinga bana ife mwana abali mbitundu TV eno yeri tubeyanza mwekaza mwebale ino mwebalira nimwe omutufula kiche tuli tweyanza bikona je ifomu koze mirimo egitambuizo olunaku lwaleero ne kuva kulo kusatu wiki eyeweire tweyanza bana ife twalina abo mukituda ekya Baba Famani Baba TV mukisa ebugembe timwekaza mwebale ino mwebalira ilala wali amawulire game funiye nga ndi kuingira mu studios nti isomero lya Kamuli Township mu municipal eye Kamuli ndi game yomuliro bankadi police kaye eri kuzikiza river jinja evuge around 58 kilometers bazikiza omuliro ayenga katubasabire abali ega ife eside the Kamuli awo municipal council na agama uli agatali malungi eside nize Tony wantimba program eiga eiso the hot plate okuva sada ifaina paka kuitano ayiga mbere yawo mu week sadiri kuira tujja kongera ko esawa yindi namba tujenga paka esawa mukaga ona kola lero no kuyiga eisu tirizenka ndina bakoga bange ngabo kidindi program eno y'abantu wetukubaganiza ebidubo ebirowozo ntambulira alala era nkyaziza omukyalo munamateeka council Malende Shamim ono ngava muba Malende and Kampala Advocates mukibuga kye Kampala wanawene atenga mukyala wa People Power nsanga iro kubona alise wekaza ndi bulungi toyo mukyala lamusa kubali bona Baba TV toyongere abatulaba ku Baba TV mwenna ndi musanyufu nnyo okubeera kompeoza Baba TV nga tugenda okwogera ku mulamwa guno ku hot plate amanya nga bwe babategeeza Shamim Malende ndi lawyer ku Malende and Kampala Advocates ndi muwala wa Jamal Sebuta Malende Kawempaawo ate era nga mu kiseera kye kimu ndi omu ku bakanso ba People Power bannamateeka abakola ku misango ejja People Power n'okuyamba ku baana baffe abasibiddwa ku misango egino egy'ebyobufuzi egibagiguddewo ate ng'era mu kiseera kye kimu ate era mu kiseera kye kimu era nkola n'emisango gino egyaffe egya bulijjo nga munnamateeka mpangalira okumalira ndi Kampala Advocates ku Equatorial Mall Kampala yes ne musanyufu okubeera ku sheno okubeera nga nange mbaako ettafali lyennyongerako wanga ate ku mukono gwange ogulya eriyo omusaadha w'erina lyange lyene Anthony Wameri okuva wa Mary and Kampala Advocates mu kibuga kya Kampala ndasabala musa kubali bona Baba TV abantu aba Baba TV mbalamusiza nnyo erinnya lyeryo Wameri Anthony ndi musajja mu Masaba manyi tetuli bagisu tuli ba Masaba kubanga jjajjaffe bamuyita Masaba ekyo bwa olusozo lwaluyita Masaba mwagala okuyita Elgon ndi munamateeka omutendeke mbeera mu company gye bayita Wameri and Company Advocates nange era ndi omu ku balawyer bannamateeka abawi b'amagezi mu People Power era ndi munnamateeka alina kyoyinza okuyita passion mu luzungu for human rights defense okutakabanira idembe ly'omuntu era naddala erya personal liberty, fair hearing and right to freedom of expression, association. So bikonako obulyanga Wameri nga nvayo kubanga ne research yange yonna kuva mu undergraduate ne ku masters badde eri ku personal liberty naddala ku issue ya safe houses ne torture, freedom against torture, those four mbambayo mu Uganda kyakola bulungi ndowooza research tiyakumenya research yamenya mu byakwewuunya mu kusoma nali mmanyi nsoma byadda history 1970 expert matovu ng'olaba film naye kati ate tugizannya n'aba bageni bange wamberi awo ndisuubira omwogezi wa ministry ey'ensonga ekiramuzi omwami Kisawuzi bwana batweyunzeeko ndambalaga era yenaabe ku biduubo bwabikubaganya olunaku olwaleero luno abageni bange wiki eweire neno enguzi mu kooti da Uganda bana ife bana mawule bakola investigative story balaga nti kaini mu kooti naddala edetoloire gano Kampala Mukono ni parts da Wakiso bakola ire eringa case study nga mu kooti mwene kaino omuli abali kusabira enguzi aba police abamba ku munteekateeka ba court clerks
n'abalamuzi bene nda kirungi muli bana mateeka omutaana guli kuvaga abantu bene abali mu abagemesa amateeka niife bawantimba abalina ebizibu byaife niifwe obuzibu buli kuvaga niifwe abanafu oba ekitongole n'ekinafu kwegamba okusinziira ku kyoyogedde olwaleero mu Uganda nga bwe tulaba nti systems ezisinga zonna oba institutions ezisinga zikolapsinze oba tezikyakola tezikyali operation kwegamba tezikyaweereza abantu nga bwe zaali ziteekeddwa okubeera nga ziweereza nga bwe kyali kisuubirwa mu ssemateeka waffe ngaakolebwa 1995 kyali kisuubiddwa okuba nti courts bwe ziba zikola emirimu gyazo n'okulaba nga amateeka genfoosingibwa ebitongole ebikuuma ddembe n'abantu bonna abakwatibwako ensonga tulina kubeera nga tutunulira bwenkanya nakulaba nga tulaba nti eddembe ly'obuntu wamu n'obwenkanya mu society effe bikola ki biira buyaka wabula okusinziira nga systems na institutions bwe zifa ku regimu eno gye tuliko eya mukulu Museveni kyetusuubira nti kivudde ku overstayinga mu buyinza mu bukulembeze olaba nga ebintu byonna bigenze bifa kati ensonga ya corruption oba enguzi mu kooti kyekimu ku bintu ebirongera ddala okulaga yes nti waliwo obuzibu obw'amaanyi kubanga omuntu mu kooti gy'alina okuddukira okubeera ng'afuna obuyambi ate bw'abeera nga alina okusasulirayo ssente okulaba nti nno afuna obwenkanya kiba kitegeeza nti actual obwenkanya obwo tebukola ki buba tebuliiyo so weewaawo nga tuappreciatinga wayinza okuba nga waliyo courts n'abalamuzi baffe abamu n'abakuumaddembe abamu nga bakola omulimu gwabwe mu ngeri entuufu naye tetuyinza kukijjawo nti kituufu corruption ekoze eki eridde institution ya judiciary n'ebitongole birina okwasaganya okunoonyereza nga bweridde mu Uganda council omuntu ali kubona Baba TV mmale ekimumalira mu irala amaanyi nti ekitongole kyandibeere with the moral fiber kyene ate kimale kijite mu bantu abandi bwe kibanga kyona kitandise okwonooneka tuweese suubi oba galiga engeri gye tusobola okuterezaamu ekyo ekiri kwonooneka olwaleero ffe tusuubira nti ekiyinza okuyamba okutereeza embeera mu Uganda judiciary yokka oba system ya kooti yokka si yeefu institutions zonna ezisinga ziri corrupted footage zikyakola aba tezikyaweereza nga kyezina kuweereza mu bantu kusinziira ku biruubirirwa byazo ebyali bisoose okukola ki okuziteesaawo naye nga kivudde ku ki kiva ku regimu enfugo engeri lack of independence yes ku institutions zino ez'enjawulo zirina okukola emirimu gyazo so ffe tusuubira nti ekiyinza okuyambako okutereeza system kwe kusooka ne tukkiriza ne tukyusa regimu eriko yes tusuubira nti no senga tuba tukyusizza ku ali kutubona alaga ati kyandibere kituufu aye muli kumixinga nti people power gyoikirizaamu bwenaidde egyakola etya system birewo mendiro wa council Anthony ye kulobona wage mu gyotandikira okuba nga tuli kulingirirayo kiringirira nti singa obukulembeze obwa NRM buvaako institutions zidandira mwokola mujachikola muti era ekimu tulina kyetuyita comprehensive state reforms tisenga people power yebe etutta obukulembeze kyetuyita comprehensive state reforms okumanya nti institutions zonna okuviira ddala waggulu n'enkola y'emirimu yonna egenda kubanga ekyusibwa ennonda y'abalamuzi okuteekateeka ssemateeka ng'amaanyi gali mu bantu nga sigamba nti nno buli kintu kyonna okuviira mu ssemateeka afu wa95 n'amateeka mala president yalina final say tukendeeza obuyinza buno okubujja ku muntu omu waggulu fountain of honor bugende nga tubujjamu bubeere nga buva eno mu bantu nga bwambuka waggulu so tusuubira nti singa tukyusa system eyo ne tuba nga orders ziva mu bantu okwambuka waggulu tusuubira tusobola okutereeza eggwanga lyaffe kubanga abantu bennyini baba participatinga yes mu kulaba nga systems ebagala okukola ki enenguzi omuntu ayinza okuba ati yo teri institutionalized eri personal nti nze wantimbamba bwana amayiru ga sente omuntu yaleta omusango nakati sooka ombone mu menkodere ku kino abandi bekweka omulamuzi ati obwenda omulamuzi akodere kino sooka nze ombonemu sooka ompa esente ndi mutwalire kuba kizibu ino okwagana omulamuzi mwene ng'ali negotiatinga enguzi ku meeza aye abakola mu kooti awo n'abasinga okusaba enguzi n'olisinga omulamuzi agiziramu anti kakati tulinawo ekizibu ky'okubeera nti okusookera ddala tulina abantu yes
tulina abantu nga bo yes tasobola kubeera nga akola omulimu gwe nga tasobola kubeera nga afuna ki nga tasobola kubeera nga akola omulimu gwe nga tasobola kubeera nga afuna enguzi abo tubayinamu nga bo mu butonde bwabwe naye yandibadde tali mu gavumenti ya President Museveni nga ye tabeera nga tamata naye tulinawo naye ekizibu ky'okuba nti nno waliwo ebizibu bya affectinga institution nga ya judiciary nga payments ez'okuba nti bacomplaininga ku bizibu biri mu judiciary ne payments okubeereza wansi nga bwe kiri mu institutions endala ne kubasomesa ne kubasawo naye gavumenti nebanga tekoze eki nebanga nazo tefuddeeyo oba tetugamba nti nno okubawa ssente nnyingi kyekiyinza okubayambako okubanga bava mu nsonga eyo naye tusuula nti gavumenti bw'ebeera nga ebadde efudde ku byetaago bya institution n'okulekerawo okuyingira institutions zino nga zikola emirimu gyazo kisobola nakyo okuyamba okukendeeza ku corruption kati olwaleero mu kooti waliwo omusango gw'osobola okugenda n'okola nga teguliko yadde 10 nga oli mulamuzi naye essimu neva mu state house oba ewantu wanene bagamba nti oyo omuntu olina kumuta ate nga weera tewali corruption nga gaba tewawaddeewo interference neyanziza kanso nja kuwulira twongere okuyitaanya ku nsonga eno mukulu wange kanso Anthony Wameri waliko omulamuzi ku level ya magistrate ekitegeeza leero choice y'aba guests betufunye nimwe mutukane yalo kubuzibwa ebibuzo bino ngokaali mulamuzi ngokaali kubivaamu okay wabivaamu wasigala emulaini emwe endala eyo ey'amateeka nga bwokobye nti gagongera ku ni masters iyo kullo waliko ku bribed attempted olulimi olwazana attempt bagezaako omanyi nja kuba nfuwa kondere lyange singa ngamba nti saalya ku nguzi naye nga ge mazima era nja kugamba nti mu kaseera ake namala mu bulamuzi omwaka gumu n'emyezi 7 mu kooti y'e Nakasongola nagaana kye bayita orders from above nazifuna nenzigaana in fact nendaba nga orders from above zaali anti people kubanga orders from above abaazireeta baali babiri sijja kubogera ku mpeo naye baali bapoliisi abanene mu district ne baŋŋamba abantu abo n'omala obawa beyiro n'obeeyimirira Nakasongola akutta omuliro ne mbagamba tekisoboka ne mbagamba nze kampulira okusaba kwabwe bwe nzikiriziganya nti basobola okudda ne bawoza nja kubawa bwe ndaba nga tebamatiza I will not and I released them 7 men they reported religiously buli lunaku nga bwe baba babayise mu kooti saalaba muliro saalaba mukka saalaba kintu kyonna so I agree with my sister nzikiriziganya naye nti corruption mu Uganda is not in an institution. Corruption mu Uganda yatandikira Luweero no kumpi na Songola yero likolera emirimu gyo exactly corruption yatandikira Luweero etya nti abantu bali 27 ba 27 bagenda ne bagamba abantu ba Uganda nti embeera gye mulimu government eriko yegirese era mutekwa kutuwagira tukwate mundu tubakube tubajjeko at that time it was treason wali kulya mu lusirikira baba bakwata bali badde bagenda mu komera n'oboli awo n'okubatta so abantu ne bakkiriza gamba nti nedda tukomyawo buyinza bw'abantu tubujjeyo mubali tubukwase abantu ababulida awo corruption we yatandikira nti abantu bamala okukkiriza nga babafumbye ne bakkiriza ne bagamba let's support ne bawayo byesijja kumenya sino mu Luweero wokka fe waffe Mbale abantu abaafa n'abaawayo n'abaafiirwa mu lutalo bangi nnyo so netandika okutambula kulaga why institutions size ziri to blame over particular individuals by the whole state of affairs in Uganda 2005 okay musemateeka wona tuze tuyitawo kakati ffe tuze buzi tuze kuyamba tutereze DPA yawangula ffe bwe tutereza nga tubakwasa 2005 you know what happened constitution yakyusibwa si constitution yakyusibwa obuuka ba MP ne bafuna obukadde 5 buli omu ne bakyusa semateeka kati buliriza semateeka wa Uganda oba ow'ensi yonna takola makulu
nga tasobola kusiba president w'ensi. It is ekyo wame council Yes. amateeka ndisaba okyogere golinze mukabero ssemateeka w'eggwanga lyonna nga Uganda mwokitwalire bw'aba tasobola kukugira pulezidenti oba omukulembeze w'eggwanga eryo n'atunula n'agamba maama nandibuuse n'engwa wali naye olwa ssemateeka sisobola n'alinywedde amazzi gano naye olwa ssemateeka sisobola bw'aba tasobola kikola then talina mugaso anti bakiyeta kipapula naye pulezidenti ng'Obama mu US bwe yagamba okudduka obwa pulezidenti if I run another time binyuma naye ssemateeka tanzikiriza awo ngoma ya ssemateeka atandiza okola ki okola lwaki president wa Uganda si president Museveni president wa Uganda yes yeetolerwako buli kimu. One yalonda abalamuzi high court bano ba magistrates judicial service commission baba obwo busamambiro magistrate decision jakola is not a court of record nti ojiquotinga magistrate byoyogera obanga ali mu mbozi ekikulu enyo nti osazeewo naye waliwo abamonitoring era toyinza nakuba mu court n'oquoting nti magistrate gundi yasala mu musango gwe guti bitandikira mu high court. So judge yalonda president yalonda ba judges which means atandikira ku bukadde 5 okudda waggulu atandikira ku life imprisonment okudda waggulu. Number 2 yalonda police heads. Number 3 yalonda prisons. Number 4 yalonda aba UPDF. Number 5 yalonda aba executive directors of authorities. Number 6 kwegamba yalonda electoral commission yalonda mu mpe y'ebirala kwegamba Bank of Uganda yalonda revenue yalonda UNRA yalonda ba ambassador yabalonda ba RDC yabalonda kwegamba ogenda okulaba nti kiba kitegeeza omuntu bwalwa mu kifo Americano alibo na Baba TV atakanti ayi galiwo if abefina mu buyinza ba MPs ndigaliwo coveting committee ebivayo baba mazaira ogabiri predetermined ekyo kyenzize nkugamba nti kakati ba MPs jukira nti MP ali mu parliament abasinga aba ne party ye kati obukulembeze obuliko kati bwe businga ba MP muki mu house ate ekibiina ekyo ekiri mu buyinza toyogera bye batayagala kugamba era temuli kuteesa position ya party sina party eno erina position yayo for the next 30 years tekyuka mulimu position za NRM nga tizigenda kukyuka kati ngeyesimba president oyo ye togenda kugikyusa and that is the main one kubanga kati bwabanga ye resolution which means buli kimu kyetolera so kati corruption bwetandika okutambula bwetyo abantu ne batandika okukoowa kye bayita ensi yaabwe. That is why the government yataddewo program bagiyita ki patriotism. omwoyo gw'eggwanga bw'otandika okusomesa abantu omwoyo gw'eggwanga omanya waliwo obuzibu kubanga omwoyo gw'eggwanga tebagusomesa. Omwoyo gw'eggwanga gukula, omuntu akula ayagala ensi ye, omuntu akula ayagala Buganda. Ssaabasajja tayinza gamba nti wayo kiwa mulwanya muli kunga abantu obasomesa omwoyo gwa Buganda ogutafa guli guba mu mutima naye kati omwoyo ogwo system egenda egukola ki egutta omuntu asoma ffe baloyo ogenda n'osoma ebitabo ekiro kyonna n'otuuka n'okwambala galubindi n'oyogera oluzungu n'oyita ne mu nnyindo ng'omulamuzi yasaze dde ekikye nga sente teri kimalamu maanyi nga kusoma omwavu oba omuntu azira munene mu gavumenti ebiseera ebisinga tukirwanya takasobola kuwangula musango gwona mu kooti asobola naye chances ezikendeera bw'asanga nze naliko nakasongola mukazi omukadde omwavu najja ne keesi ye talina looya banno saidi eri yalina balooya ng'ate na mikwano gyange omukyala n'agusinga ekibanja kye n'akisigaza bano forgery documents zaabwe ne bazizaayo kisoboka era abantu mwebalisijagamba nti mu Uganda omwavu tawangula musanga asobola naye omwavu alabye ebizibu bingiko nga ate n'omugagga naye tabashuwa kubanga oyinza okuba omugagga nga waliyo powers from above orders from above nga si sente ate sebuufu tabadde na sente kati yawangudde olwa sente kitata teyalina sente
Abya kitata bya mwensonga. Mbuza kubuza kitata mwavu. Anti ogambye omwavu takola ki? Yange kibere kibundo. Kibere kyanukula nange ndeta statement. Nkulaga nti omwavu asobola okukola ki? Onayo oyinza okuba omugagga nga tosobola kukola ki? Nga tolina kati gundi abadde mu kkomera bajjo. Sente zimusibiddeyo. Nsonga tubaire mu okulabanga ebyobufuzi kati corruption kulwaki tugamba nti institutions judiciary si ebyobubi ennyo. Actually judiciary mulimu ebiri obubi, mulimu bye batamonitaringa wano ku nguzi katono kasamambiro ate n'enguzi kati institutions kulwaki zifuna corruption nga bwe nkugambye nti waliyo that lack of motivation. Omanyi bw'oba okukolanga endi ogimanyi ng'ogisuubira ogwamu n'amaanyi teri kinyuma mu mateeka ng'owoza omanyi nti oteekwa kuwangula lwakusoma bitabo nakutaputa mateeka teri kinyuma nga kusamba mupiira nti omanyi nti eno tiimu erina chance okuwangula omupiira naye bwogenda mu kisaawe nga refa abagambye nti ne bwe munaakola mutya mu ddakiika eyasatu ngenda gaba penalty bbiri nga nziwa sayidi eri ekyokusatu ngenda bawa red card 4 ng'ate yakikolako abamu tebajja bagamba kati yakonye ku facilities nti government facilitating institutions zeeraba nti zinyenye entebe ezo zo judiciary government egikozesa ate nejaabusing etya nti government weba ne interest mu judiciary nga bwe yalina mu Supreme Court decision yatugikwatako ejja bagulira amazzi ga mitwa milioni 12 n'ekitundu box edge abalamuzi bayo milioni 7 allowances basobole okumaliriza omusango. Parliament bweba n'ekigendererwa ejja kutuula paka saawa 5 ez'ekiro kiyitewo naye bweba terinanga okulongoosa electoral reforms nga Supreme Court bwe yalagira ejja kugamba we are not ready. So nkulaga nti that is where corruption begins. Prano nga tubwene nao nga natukali ku nsonga da court no bukenuzi bribes corruption embezzlement byona katubite mu lulimi olulwenguzi wene ano kiki ekisobola okukolebwa way forward tukoze tutya tulekere okuba mu lamentations all the time. Ekisooka bannayuganda bamanye nti regime eno ya NRM bwetafuna overhauling from the top to the bottom nga mabirizi bwe yayogera you cannot nga bwe bijjo okuba not as a prophet of doom, but what do you expect nkulaze omuntu alonda abantu abo bonna abeetoolebwako bw'abanga y'omu the same kind of people. That is why eno government recycling parliament egoba minister after 5 years n'akomawo olowooza abamaze okwenenya n'atereera ne bagobono nti ono muyaye Anthony mu ngeri y'endini omuntu asobola okwenenya yaira buyaka ani amuzze mu byoku amugobye yenenyeza nadda oba afulumira erimu ng'obanga akomyewo alina kuira eno mwifa abantu bagambe kati munnange omusaga atereire nteredde kubanga ffe abakugoba ffe boyina naye kati ate munno gwe twagamba nti tumugobye ate naakuza. So nkulaga bulazi nti corruption tunaakola tutya. Ekisooka we need a system where a head of state can leave the presidency by the power of the people. Kyetuyita people power. Ekyo wekiba tekisobola kukoleka nze nkukakasa. People power ene yaba Shamim. Se yaba Shamim yaba na Uganda. Kale mukago mugonzi oli ku Baba TV ndija kumbulamu katono ndikuira ni kanso wa Mary amalirizawo ndiro wa kanso owundi mukyala Malende Shamim tulisuubira omugeni mu dakiika ediri kuirako bwana abaidye ndambalaga otava ku Baba TV. Baba TV obusuga bulayire.
omuntu alabika obulungi yeegombesa era na buli kyakola kimwanguyira y'ensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye n'eya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'olweza ebbombo kayayana nammuli wamu n'ennamirembe kirungi kijjanjaba n'okunyiriza Kyogero nakyo cream kyekiziga ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo kino kye kiriko wulira akaloosa Kyogero Herbal Products clean your skin open your luck. Mukwano numizibwa omugongo n'ekifuba oba kiki katukubira omusawo nze ne mukyala wange tulumizibwa nakanyama buli kumakya oba kiki musula ku mufaliso ki emifaliso egimu gireeta nakanyama mukozese emifaliso gya Roseform mujja funa enjawulo omufaliso gwa Roseform ky'ekyokuddamu eri gwasula akulungutana gukolebwa mu bika open end, taped edge, deluxe mattress, orthopedic, baby coats. Tukola ne pillow eza buli kika wamu ne cushions. Gusangibwa mu maduuka gonna agatunda emifaliso mu ggwanga oba jangu factory yaffe Embalala Mukono ku luguudo olugenda Jinja. Essimu 0392002545. Roseform mattresses gukolebwa Roy Chems Industries Limited. Emirano kimwayagaliza embazi kiweyagaasudde ante enjove ebbiri zisazeewo okwatagana awo mu Trans-Africa mikwano gyamwe enfiira bulago ba Ebons ne bakayimbira drama actors babaleetera show yaabwe eyakabi State Battle Dekabusa Dr. Bosa ne Andrew Benon Kibuka Semagonja ne Charles Senkubuge Siasa nga battunka ku stage emu wamu n'abazannyi bo aba OMG nga kwotadde ne mwana muwala kati ayo Changake Chosen Becky eyakamala okuyukumya London ba comedians abamanya Maulana ne Rain kusane nga 28 July ku mutwalo gumu n'emitwalo ebiri zokka sawa emu yennyini eyakawongezi Changola be mama bwe yakuza ebijujulu by'aba Ebons ab'Ejinja ba Ebons bayingiddewo mu stage bato Dekabusa. Omwoleso gw'eggwanga ogw'ebyobulimi ogw'omulundi ogwa-27 gutegekeddwa Uganda National Farmers Federation wamu n'eminsi y'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi ku mubala oguvuga nti tekinologiya mu byobulimi n'obuyiiya mu bulimi obwongeddwako emiwendo mu makolero okuva nga 12 paka 21 Julayi 2019 mu kibangiri ky'emyoleso eky'Ejjinja Showgrounds wajja kubayo okusomesa abalimi ku tekinologiya n'ebyamakolero agongera omuwendo ku birime era abalimi bonna baanirizibwa abayizi bakoleddwa entegeka y'enjawulo ne baweebwa amagezi okukyalya omwoleso okuva nga 12 paka 17 Julayi omukolo gw'okugulawo omwoleso gwakulirwamu pulezidenti wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni okuyingira abate 13 abakulu 15 okutendekebwa kwa 15 abalimi baliisa ensi. Baba TV obusuga bulayire. Wameri Nansoni amaina katika mkwano bangwanyanga wamari solo ni wameri kanso onicho bero kumaliza mendero wa kanso Shamimu butyo lwalero luno omuntu onatandikira ko ali n'ensonga dederi mu koti oba daindo twana mu koti tiri kondoyo wano yogerenga kansa ali kukubiriza bona bajubo dem aina chifana nichimule chenenze ibawe sasubi oba kwati kafumali gajayo kanawera mweyo ekisooka buli atulaba ku
Baba TV nja kugamba ebigambo bino nti buli kyokola kikole ngaali wembalirira n'ekyokubiri buli kyokola tokikolera leero lwokka kikolere n'enkya bw'oba owaaba omusango waaba n'omutima gwo gwonna pulida bw'oba owoza omusango information yonna obujulizi bwonna bujjeeyo obuteeke ku record obukuba omulamuzi gw'oyinza okulowooza nti yandiri enguzi bubeerewo nti ekiseera kijja kutuuka emisango bagiddemu ekiseera kijja kutuuka ogwe ku mulamuzi omutuufu ekiseera kijja kutuuka ogende mu apiiri ku balamuzi abatuufu batandika okubuuza naye wano kiriwo ekikati bwe bw'okolaga ddibenga lye time ejja kutuuka okole ki weevune so buli munnayuganda wadde nga waliwo enguzi kooti zikyakola ate n'ekyokubiriza ezokka yes bw'oba nenkana naye taka tojja kukwata jambiya bw'oba omuntu akubanja tojja mukuba luyo omugwe mu malaka oteekwa kuwaaba muki kooti tuzongere emisango bwe mubaamu abali enguzi kamera zijja bakwata oba oli awo olumu banaakwatayo mu ne bamukuba oluyi n'agweri oba oli awo bo bennyini bajja kwerya olabyeyo abamu DPP gundi IGG baakutte so tetugwamu maani then n'ekyokubiri lino eggwanga gwakwata enguzi okugiwa omulamuzi oziika ggwanga lyo nti abantu batibagesasubyabo nange kyo nekimutaasa anti kaakati owuliriza oteekwa okuba gwe munnayuganda oba omuntu ali mu nsi muno okubaako ne levo y'okwefiiriza mu nsi si buli kaseera nti oyitawo mulimu ebintu ebimu nga you must sacrifice nze nali ngendo gende South Africa mu 2009-2010 abantu abamu ku baali mu kooti yange be nali nkolerako mpulira omusango gwabwe ne bampa offer ya ticket ye South Africa by then yali ndaza ku milioni ngemu n'emitwalo 8 naye nga sisobola kulinnya nnyonyi ogende South Africa nga sente ezinsitudde za kulemesa muntu kufuna bwenkani nze ng'omuntu ate awo okobye nagali passion yo yes era nze omuntu ali enguzi okupervertinga justice nze andabikira oba atya sinza nakukimalayo so we forward tuongereye emisango takowa tubebe gwasookerwako gwe weerumyeko pano batoka ati webereremu thank you webereremu then ekyokubiri bw'oba osobola okutega omulamuzi ne bamukwata bwe baba bamukutte kikole kugamba babanike bw'obanga akusabye enguzi ng'oteekwa kugimuwa yita wa IGG mugimuwe bameka babiri naye nga gwe kola ky'oteekwa okukola mu kulwanyisa enguzi nga gavumenti tenaba kutuyamba ffe tukole kye tuteekwa okukola ki okwebereramu naye anzaawo yo ni Counsel Anthony Wameri avamba Wameri and Company Advocates bali mu kibuga ekye Kampala wano olunaku olwali n'obwire buno tuli kulingirira ensonga eya corruption mu makooti yetuwagaba emisango oba emisango yegituwagabirwa oba yetulumukira okufuna justice obwenkanya n'embeera eyindi yona yetulolera ku mbeera ey'ekiramuzi Counsel Shamim wenenze okulingirira omuntu ekifaananyi kyalifuna mu kooti olwaleero bw'abanga alikasa nti bugubize oba okulya enguzi n'okuliyo anaafuna amaanyi agazaayo omusango nga Counsel Wameri bw'alikoba kwegamba nga Counsel bwannyonnyodde abalabi ba Baba TV nti tetusobola abantu tebasobola kudduka kooti kubanga ye choice yokka gye balina okukolerako senga oba oyagala okufuna okubeera nga waliwo embeera esowaganye ng'oyagala okubeera ng'otaawululwa mu kifo ky'okukwata ejjambi yotema omuntu olina kugenda mu kooti ate ekirala tetugenda kubamalamu nnyo maanyi balina okusigala nga bagenda mu kooti kubanga waliyo kootisi ezikola newaliwo kootisi oba omulamuzi gw'osobola okuggwako nga Counsel bwategeezezza n'abeera ng'asala amazima obuvunaanyizibwa bwo kutwala musango gwo bulungi oleeta obujulizi bwo bwonna gwobeere nga ebirala obiteeka ki obiteeka mu maaso gwe yalina okusala ki omusango maybe ensonga gye njagala nze okubeera nga nnyongerezaako ku Counsel kyannyonnyodde nti nga tuvudde ku balamuzi bano okuba nti batwala enguzi n'abantu abakola mu court system naye ate tulinamu ne bannaffe nga bannaffe bannayuganda bannaffe naye nga ate bo bakozesa ssente ne basibisa abantu ku bwereere
oba ne batwala mu makoti ku bwereere oli n'amanya nti ajja kubypassinga system agende katugambe nga ku poliisi asasuleyo sente ayiye omusango awo agamba wa poliisi oba abapoliisi ti munyamba mulabe nga omusajja ono atuuka mu kkooti oba omukazi ono naye ng'akimanyi bulungi nti bakayanira kibanja ngayekyole ayagala kimulemesa akimanyi nti oba yakifunawo mu bubba ayagala kimubbako naye n'akozesa corruption n'ayita mu sisitemu y'amateeka n'abeera ng'amubbako ekintu ekyo kati n'abantu baffe abo nabo tubagamba nti bwe tuba nga olwaleero tuvumirira corruption mu kootisi zaffe naffe ba complainants abatwala emisango nga tukirungi tegirimu nsa naye nga tugamba nti tukozese corruption tubeere nga tusibira omuntu ku obwereere tusobole omutwalako ekintu kye tulina okuba nga naffe twetunulamu ki twekubamu ttooki era ensonga eyo yeemu ekwatira ddala ne ku poliisi ono oyogera ku nguzi ng'ovudde ku misango gyaffe egiri civil egy'engassi naye emisango gyonna egiriko poliisi obuli bw'enguzi butandikira ddala eno ku poliisi ng'omuntu aze n'aloopa omusango gwe nti osobola okusanga nga fayiro ekolebwako ku poliisi erina okugenda ew'omulamuzi bw'eva ku poliisi owa poliisi n'asooka alaba omuwabi wa gavumenti n'amuliisayo z'amuliisiza baba ni kye balya yes n'amusomeramu mwana nyamba kino kiyiseewo naye nga fayiro olumu oli tagisomye namu naye nyamba ono agende mu kooti etunaabirabira eyo nga basystem netambulako ti ngeri corrupt okutuukira ddala ku mulamuzi ne state naye n'asomeramu omulamuzi timunanga mulamuzi kiriwa kito omusajja tulina musiba kugamba n'olabanga embeera ya corruption yonna nagamba institutional ddala nga yonna ekoze eki efudde kaakati njagala kuleetamu issue ey'okusatu ekwata ku bannayuganda kubanga corruption teriko oyo yekka agifuna waliwo n'oyo agaba enguzi kati okusinziirawo ze mu kunoonyereza kwange ne experience gyendabye bannayuganda kwegamba essuubi lyabagwamu mu judiciary oba mu court system ne bamanya nti bw'ogenda mu kooti n'oba olina omusango omulungi bw'obona oba towadde mulamuzi ssente omusango wagenda kugusala bubi kati bannayuganda bagwamu trust eyo obwesiga obwo bwabagwamu olw'engeri gye balaba abalamuzi gye beeyisaamu nti omusango gwo ne bwe gubeera mulungi abalamuzi abamu ababwe abatakutte ssente tajja kubeera nga agusala mu fevayo kale shamimu wenaawo kanongerekezeko einuma awo webuvuire ng'omulamuzi ku idaala lyona lyona ng'ekifaananyi ky'alinakyo kya muntu mulambulukufu olwaleero nekyobulambulukufu bwe kiba tikyafa kigiire nga kisebengerera olusoga oli kulutekera bulungi ntunduwulira bulungi buti tunaakola ty okuyiza ekifaananyi ekyo ekisookera ddala guno mulanga ngenda guweereza eri bazadde nabo bonna bagezaako okubeera nga batuna generation yaffe eno ne generation eddako nti olwaleero tulina ekizibu mu Uganda nti kati abazadde bagenda ne baweerera abaana amateeka nga omwana amanyi nti bw'obeera looya oba n'ofuuka mulamuzi ogenda kuba mugagga kufunirawo sente so solution yaffe esookerako ddala bw'obeera osindika omwana oyo okusoma amateeka oba okusindika omuntu yenna gwennyini alina passion eyogenda mu mateeka oba okuweereza mu bintu by'obwenkanya olina kukulembeza kumanya nti ekikusomesa amateeka ogenda kuweereza ku bwenkanya mu ggwanga so si kugaggawalirayo sente zibeere nga zikola ki zikusanga kati onooba tokyusiza perception eyo omuntu ye n'ayingira namanya nti bwe ba nasoma amateeka myaka 2-3 nina okuba nga nvuga Range-Rover yes kakati ojja kubisanga nga ajja agenda ayingira obulamuzi babawa busente butono atuuke nga ssente alaba nti tezimumala ayagala okukwata zino na zino era ekyo kyekizibu kyennyini ekivaamu ne balooya bannaffe abamu abantu bwe bakomplainingako nti nageze wa looya wange ate olwa yamaliriza alidde sayidi eri n'alya n'eno ebyo byonna kuvaamu okubeera nti ekintu kye tuyita integrity oba credibility kibuze mu profession yaffe okuviira ddala n'okuffe nga bannamateeka abamu n'ogenda ddala paka mu balamuzi n'abantu bakola mu sisitemu y'obulamuzi n'okunoonyereza kakati jjukira buli bwe tuba nga tuluzinze integrity ekitiibwa ekyo oba credibility abantu batandika okubeera nga batukola ki batubuusabuusa kati abantu batandika okubeera nga babuusabuusa profession yammwe mwe abagirimu mwe musinga okufiirwa n'eggwanga libalikola ki lifiirwa buli bwe tuweebuuka eggwanga nalyo institution yefa ne mob justice eba egenda kukola ki eba egenda kubeera nga yeeyongera oyo ni kanso Shamim ebigambo byabindombere bulungi omukyalo oyo lawyer era nga n'omu ku balooya aba people power ba people power kona ne Kyagulanyi Bajjo onna wendi kanso
bana bakoze investigative part mu kunoonyereza nibanika ku abali abenguzi mu kitongole ekiramuzi bakomye ku level ya kooti eyo kooti ediri kuwangulwawo bwafuna chance nibeyongera yoku tunafuna yoku abalamuzi kanji biyete benande ebinene bokuba n'ababere ku dino ba magistrates tiri kubaisanga nsaye katupoe level disinga ubona agama kirasi n'omuticha nga eriyo head teacher waba uni principal waba institution yetendeka abasomesa tuna eriyo betunayagana yo gembera daibedona tina mwe muni mu mawulire simanyo bakamera za mwe zitunula waggulu zifedinga ne zitalaba nena alyagadde nayinja kupotinga statement y'omukyala simanyi ddala ali mu magye naye Nakalema owa State House. Yes. Yagamba bwati bamubuuza naye nga obwennyanja bwokwata butono alikye yagamba nagamba nti enguzi esinga eno mu bwennyanja obutono kati kankubulire awo yanimba abantu bannayuganda ne mu nsi yonna balabira ku bantu bawa gye buva gye budda leadership nze nkugambe nasoma amateeka makerere ng'omuntu gwe bayita judge akubita kuno ekigambo wabulanga kyona kimu nali ku high court nga nyimiridde bwendi omusirikale n'ava n'asindika yakwesa n'Oswahili toka onafikiri huyu baba yako aba mba nkyabitegeera n'oluzungu lwange ngeza okutegeera Oluswahili omusajja omu n'ayitawo ng'ali wabonera nga kyategeeza n'ekyo ngenda okulaba ne ntegeera nti omulamuzi abadde ayitawo neŋŋamba omulamuzi kaakati nemba nze nga bwe mmanyi abaki era nze bwe mbamanyi bano abalala bendaba nti bali enguzi bempulirako bendaba eba exception era saagala kugamba nti siwa balamuzi kitiibwa nze omu ku balooya saagala kwekubira nnyo mula trumpet naye nze mpa nnyo omulamuzi ekitiibwa abalamuzi bangi kati abasinga ba registrars chief magistrates grade 1 ne high court judges mikwano gyange on a personal level tunyumya bwe musanga tutuula tuyinza n'okugula ecupa ya soda ne tunywa naye bwe mba nga ndi mu maaso ge mulimu be twafuuka nabo abalamuzi ne tugenda ne Denmark for training for 1 whole month and a half naye bwe mbeera mu kooti ye siyinza kugaana kuwaayo ndagaano nga ndowooza ajja kumpisaawo I do my work era saagala kuyingirira era nze abalamuzi mikwano gyange abandaba bakimanyi sisobola nakumukubira simu ne mugamba nti olwokuba ndi wuwo njagala ompe favor. I want to win the case on the merits. Kaakati waggulu eyo kamera singa ebeetunuddeyo ejja kutandikwa alibona Baba TV awo ayinza okuwulira tulina kye tuyita passive corruption w'omundowooza olaba omulamuzi nga aseka alabika alidde olaba atambula azimuna olabika kati azimbira naye waliwo ne corruption aliriyo gwosobola okulaba nti fayiro mu kooti ebuze omulamuzi agandide mu musango kati lumu nali twaliko ne pate ku Sheraton nali nkyali makerendoza mu second ya third year okumanya judges baali bakitiibwa waliwo omulamuzi bamuyita George William Kanyehamba professor twali ku Sheraton nga alina ebirabo byagaba law school ebiseera ebyo nga muli amateeka mwaka gatandika yagamba ebirabo bwe byaggwaawo n'agamba omuwala omu yali afisse omanye ekirabo kye yamuwa yamugamba come and hug a judge ekyo kirabo ne tukuba mu ngalo nze yampa mukono nayinabanga era nekifaananyi kyakirina okutta omulamuzi muki kati eyo waggulu eyo bwe waba awafu wansi tewasobola kutereeza mu bufunze ife abanamawulire otuwerga ahead bwe tubanga tulikwemulugumyayo yona tujje ate we muwulira omukka oluusi tewabula muwulire omutunuleewo ate temutega butezi kamera mu following stories through nti kati mu judiciary mulimu story ya corruption mu judiciary mulimu story ya accounts sente okuba ne abalamuzi personal accounts okuba ne billions of shillings on personal accounts story yo mugigoberere paka abanamuleze kyemba kyawako kiri kimu bwe musitula omutindo ate gukamangu tulina abasanda
aba bali mu investigative journalism abasinga abafunyemu ko obuzibwaye ekyo nakitegeera balina okwebereramu si tojja kutega butezi mulamuzi woti kamera yani stories zimute zijena kufuluma naye that is the truth kamera that really considered sophisticated era buzibata bwe banguzi bono okugira balina okwongera mu kubukola abongeremu Shamim fairo de buladetia lemani obali kubona Baba TV egaifere kasongoire egaifwe budana oba wona ngali tebasinga kugara ati foiro teboneke foiro etali oti chinusu oti impiso ebuletya mukoti akuziza ku experience jemina yonga imwe omuli mukuwolereza kwa abantu foiro kino bwebebuze kitegeeza ki era kiva ku kifoiro dino okubula ensonga eziringa 3 oba 2 zenyiza okwogerako waliwo fayiro okubula nga kituufu ebuze nga kivudde ku kubeera nti abalina okukwatagana omulimu gwa fayiro bali disorganized oba alina okumanga ateekayebuze genuine nga nkugambe ngenda kuwa ensonga 3 nkuwa esooka waliyo abantu nga emirimu gyabwe nga omanyi mu Uganda nti tugayalirira nnyo emirimu nga tumaze ogifuna abamu naddala bakola emirimu gya gavumenti ng'omulimu gwe gwakolaba nti fayiro ziri mu bifo ebituufu ezirina okubeera nga zibeera mu kiseera ekituufu nezeera nga wabeera waliwo azza okusaba fayiro ye ebeera nyangu yakola ki kati n'osanga oli nga yajja fayiro mu kifo oba nga yona kye baanoonyezzaako n'atagizza mu kifo kyayo naba nga yagyerabidde mu kadurowa naba nga yagitadde ku mmeeza naba nga bwe yasituse nga agenda okusavinga omulala yagiresa yagizizzawo so omulamuzi ajja oti amaale muntebe kati oli agenda okujja okunoonyereza fayiro ye ti fayiro yange ti fayiro teriiwo nga ne batandika omukola ki waliwo ensobi nga yabuntu ng'oli bamukuza nga ne bona osanga ewuwe ajja kola balawo yasudde sokisi ze oba yazambudde n'azireka akasenya yakeradde akanoonya ku makya wale tamanyi gyeri kati waliwo ekyo kati ne tubeerawo n'okubuza fayiro okugenderere nga kuva mu nguzi oba okwagala okutta omusango gw'omuntu nga topiki eno gye tuliko ti omuntu ava eno n'agenda n'amanya nti enshamu muyandopya omusango omusango guno sina bwe ngenda guyitako n'agulirira system n'aba ng'asanze nti n'amanya nti ani alina fayiro nti ntimba yagina nti ngenda kuwa obukadde bwange bwe buti fayiro eyo ekole yes n'agibuza completely ate bambi ekizibu kye tulinamu abantu baffe nga yalopa omusango gwe ng'oli mutakozeseza balooya nga talina backup information ku biwandiiko byewaayo mu kooti kati n'abeera nga fayiro eyo babeera bagibuze babulizaako obujulizi bwe bwonna babulizaako bayinza n'okwegana ntolopa nga kintu kyonnaawo yes kakati kyobola nti ffe teeka bannamateeka enjawulo gye tulina nti nze nkola backup mmanya nti nafayiro nze kino buli kintu naye kisigazaako so ati n'obeera weegaana ekintu kugirawo ekirala senga fayiro eba ebuze omuntu solution gy'alina esookerwako asooka neyeekubira enduulu ew'omukulembeze wa station eyo aba aliwo omulamuzi omukulu oba okulaga nti fayiro yakoze eki ne babeera nga bainvesting mu mbeera eya bulidde yogobeta batya registrar waba high court aba magistrate chief or head of station yes mu mbeera eyo kati neyeekubira enduulu awo nti fayiro yange nagireeta wano yagira ki kati baali engeri gye bali basupervisa baabano basobola okudirectinga ki investigation mu kintu ekyo naye yes babeere nga abagiproducinga bwekigaana waliwo level ey'okweyongerayo waggulu ku ki ku high court katugambe nti obadde wano ku chief gundi wano ku high court ku civil gundi ku chief registrar awo okwekubira enduulu ne babeera nga bakola ki abamu batera okukola gundi complaint owa inspector of courts yes ne babeera ng'olumu bakolinga files ezo ne badirectinga ate nabo omukulembeza omukulu ku station ne bamulagira twagala kumanya fayiro eno kubanga oyinza okwesanga nga ku station wabaddewo olukwawo wakati wa chief magistrate sitetato ne gundi bonna bananga bakoze eki era mu ngeri yanguzi kati n'obuuka n'ogenda ewaddako omukulu waabwe at least oyo bamutyamu n'alagira kati bagenda okulaba ebiseera bisinga fayiro okuvaayo nga waliwo agenda okufiirwa omulimu kubanga bateeka ku ultimatum olumu ne bagamba bwetalabika mu nnaku bweziti wamusawa bweziti ogenda kugundi kanso Anthony waliwo mechanism ebonereza abantu banaba bagembye bubi fayiro ndabagagaibe n'abagabirwa ekisooka buli clerk awandiikibwa kooti oba chief registrar
wa high court chief registrar alinga yakulira amakooti gonna aga high court ne supervisory powers wansi chief registrar kati buli clerk yenna aba mukozi wa government buli mukozi wa government ayina amateeka agamufuga era ayina disciplinary measures zasobola okukola ki zasobola okuyitamu naye tuli ku kya fayiro waliwo fayiro okubula naye waliwo n'ebintu mu fayiro okubula nga yo yonna tebuze ngesepiki esigala etokota naye ng'ebintu bibiri tebiriimu ate ebyesimbe ebyekinyusi nga mulimu masavu na magumba golaba ntamu kutokota naye nga kati mulimu ne fayiro okubula mulimu ne fayiro obutabula mulimu fayiro okusikatira bagenda mu kooti ku lwakubiri nesooke eterekebwa gwazoku nti omuntu bamuwadde summons munaku 15 baba tataddemu defense gwe ku lunaku olw'16 oteekamu gye tuyita interlocutory judgment omuggalire ebweru bw'aba waakudda asooka asabe kati bano fayiro neebulawo neziyitako bali ne bajja ne bagikasukako ebbaluwa waliwo ne backdating ne backdatinga ne bagizaawo ng'etabulangako yabateeriwo mulimu omulamuzi okulya enguzi n'asala ensala eswaza nga tayagala erabike walala n'agitereka fayiro nze nzijukira bwe nali omulamuzi nga batwindakitingwa principal judge kati gwe bayita justice Yorokamba Mwine yatusomesa ebintu bingi naye nze kinamukwotingamu yagamba omulamuzi tabeera ku Baba TV n'ayogera omulamuzi bw'amala okukola ensala alina ekigambo eri abo abamwemulugunyako read my judgment kati omulamuzi esobola obutaboneka nga tayagala read my judgment alina I can explain naye omulamuzi bw'aba asaza amazima ayagala nnyo fayiro ekoleki ebeeza kubanga right appeal is a right nti bw'omala okusala wate kati omulamuzi mulimu abamu ng'ogenda kukola apiiru ng'efayiro erina okubula abakuwangudde execution process etambula naye gwe olukasuka ya apiiru tetambula nze nina omusajja bambi yafiiridde mu kkomera mpa nakogerako ne muwala we ali bubi nnyo tannaddangulu baamusingisa omusanga eruweero naye bw'amala omusingisa twatambula okunoonya fayiro tufune bail pending appeal aveeyo ajjanjabibwe nentukako ne wa justice Kakulu ku lunaku lwe yatuwa okuwulira bail nga fayiro application yaffe erimu yokka n'agamba sisobola giwulira ne tunoonya fayiro era afudde tunoonya fayiro eruweero eyo nange wabuliyo fayiro yange simanyi so kati fayiro yo bwebula ekisooka bw'oteeka ekipapula mu kkooti oba awantu wonna mu Uganda kati weerinde ne weebannanga muntu tugamba totambula ne original funeno gye bayita duplicate ye13 oba 5 gy'oba otambula nayo bw'otuuka we beetaaga original gijeyo ng'akalira k'omwana gireete bagirabeko gizzeeyo bw'oba n'ekyapa tereka kopi kale time atwereko nja kutandikira ano ono wa people power Dr. Chameleon mu statements ezimaliriza muli mukoba muti abakwira ku side yaino wali okukwakuliza muwairo kubanga takyukakyuka abe mumalirivu yena yabalaze mu kwa nti mumalirivu abapoliisi bamuyolamu Chameleon ali kuleta kyaka ki ku side yaino mu bufunze katujja ku mbyofuze by'emuzika tubireke kwegamba ekisookera ddala munnayuganda kyalina okumanya oba alaba Baba TV buli munnayuganda yenna ayina eddembe okuyingira mu byobufuzi n'abeera nga yeetabamu ng'asinzira wonna w'ayagadde okuyitira asobola okuyitira mu kibiina ky'ebyobufuzi asobola okuyitira mu kisinde asobola okuba independent asobola okusala okubeera nga munnakyewa kyonna kyakoze eki kyagadde so kati tulina kati Jose Chameleon bw'abeera nga yatunulidde n'abeera nga kisooka yeesoza ekisaawe ky'ebyobufuzi ffe tulowooza nga bali ku generation eno nti tetukirabamu nti kyandibadde kibi kubanga essaawa eno twenkalejinga abafuuka okubeera nga bakola ki beebeereramu bonna kati buli muntu yenna alina bwagezako okubanga yeebeeramu tetuyinza kubeera nga tukayanya omuntu oyo okubeera nga tetugobaganya muki mugabaganya ensonga ey'okubiri kyonna ekimwogerwako nti oba akyukakyuka oba okusinziira ku olinamu experience basona tayinza obutateyafuka ku mawulanga omusiraamu kakati okusinziira ku mbeera eyo tugamba nti bamuwa benefit of doubt
n'ayingira mu kintu na practice nga politics nga bwakola ki bw'abeera nga alabye ng'ekisinde kya people power akinyweddeko naye n'ategera values zaakyo n'abeera nga yeassociatinze ne values zaakyo fere nze ngaza omuntu sandi kirabye mu sitaani yenna muntu yenna ko abantu bulijjo balokoka leero ate enkya ne bakola ki so tusuubira nti nno bw'abeera nga azze in a positive way ng'omunnabyabufuzi yenna omuntu olwa omuntu omulala yenna kubanga ffe mu people power tugamba nti buli muntu yenna ajja kulwa obulungi bw'enkyukakyuka nga yagala enkyukakyuka obukulembeze nti Museveni alina okuvaako regimu n'ekyuka ne waddaawo endala tukkiriziganya naki n'omuntu oyo nga tetufuddeyo kala ki gy'ayambadde okumanya tukkiriza tukolagana ne bahonorable Obwateka mu ba NRM bambala yero wansi waggulu ne bambala enkofiira bansamba bahonorable Miriam Matembe tukolagana buki kakati ka miliyoni si muzito nnyo ate kusobeera nti kubahonorable Mbwatekamo ye tajja kusobola kukola tunaire okwogera ebyobufuzi Shamimu tujja kwogera bingi nokosibulire akati abatulaba ku Baba TV bannange ndi musanyufu okuba nti mbadde mwebali kubeera nga mbadde mutulaba tuli basanyufu nnyo nakubeera nga mututereddeko ebirowoozo mpozi njagala kutwala mukisa guno kwebaza Baba staff ne management ya Baba TV okutuwa mukisa guno okujja okubeera nga naffe tubaako bye tutegeeza eggwanga n'okutumirako mukadde wange Jamal Ahmed Sebuta Malende ne Malende family Kawempaawo Ali Boxer people power ne president waffe honorable affe mu people power essaawa eno essaawa eno mu people power tetutunulidde bifo era twewuunya nnyo betulengera nga twabalwanira ebifo ffe essaawa eno osaawa eno tuli mu kukola kwogeraganya n'abannaffe bonna beebereremu oluvannyuma tulabe nti lukalala ki lwe tuteekawo nga tugassa abantu bonna ab'opposition okulaba nga lunanunula Uganda mu gundi eddako so essaawa eno sina kifo kyenyinza kugamba nti kyenkoze twala tuli mu struggle yakutereza Uganda kuba naye mba siri mu kifo kyonna naye nga Uganda eteredde kyekisinga obulungi muki kyekisinga obulungi Council Anthony Wemeri naye leka ntumire ku bantu b'Ejjinja Kamuli bannange abantu b'Ejjinja Kamuli Iganga kifo kye Bujiri n'amayimbo hamwe n'abasoga tubenda ino siraba Bakali Council onagulire kwesala okoze ndakikandala n'ekitundu kizibu ekyokanze njagala okwaniza omuntu yenna ayagala okwebereramu nga Dr. Chameleon mu politics toyina permanent enemies mu politics buli omu omukkiriza mu politics bwolowooza nti simulabewo ate yemulabewo mu politics obega ku lulwo oyinza ogenda okubega n'otuuka n'ofumbirwa n'ozaala n'abaana n'osigalayo so everyone is welcome njagala okubaaniriza by the way nze ndi MP2B Bubulo County East 2021 Bubulo County East eri mu Namisindwa district batusala ku Manafa ne basooka kutusala ku Mbale era nze omu ku balooya abagenda mu kkooti Mbale okulwanirira Mbale okufuuka site mu 2020 twebaza Katonda nti President Museveni bwe yakyadde yagambye nti Mbale yeewuunyizza nti yatuula ne kabineti ye ne batawa Mbale site above any other city era bwe bakkiriza n'omusango twagugyeyo mu kkooti ndiri mukwano gwange yakulira Jinja ayi nga mwana alimwawo John K. Kennedy nze looyawe era yango baatigalige ekitundu kye baala tidakyoga trading center city so Mbale come 2020 tulina ekibuga Manafa rather Bubulo County East 2021 wetuli people power mukama abakuume njakulamusaako mukyala wange n'emikwano gyange bonna ku American Company Advocates ne Ebenezer Faith FC timu yaffe era ne leero tubadde n'omupiira wali egayaza gyenva nva kuzanya mupiira okasobola nina ne license ya first division eyafufa mukama abakuume kale banange iwobero litubona nkweyanza wekazawe balenga we baligala waliko mukulu wange mwami kuwembula Max wero mugude ongakasa nti obeire ku abenzo kuba masimu tufunie mukuku obuzibu wakatini ayi kirungi tukuboine bana mwekaza mwe balokwida Katonda abampere nkabi baba lata shabazinga abusoka fumvwa ebyanda nebyanda